ya kiseera ate nate nga yessaawa tugambye basanga bulungi nnyo wali eriko Energy Center basement fune edduuka liri namba B22 tukyatandika butandisi era nga tugende maaso mpola mpola era nga salako ndiyo suubwa intandikwa ya kifaananyi. Bannaffe aba Aromatic Production bakuleetedde emanyiddwa nga Bandaali. Kakati Bandaali gye tutandise, Bandaali is just a name. Bandaali ye film. Tutandise ne muzeeyi za Munnyo Muhammad. Mala okugira wano ndaba amabidde bwengalaba. Ekyali ntandikwa tugende maaso. Fona Fish. Ayangwire amanyabo. Onange. Ekyatandika butandise Moses Sematimba ku Sikurini. Nansasi Zaina. Ibanange. Mukama Katonda kiki nagwako. Za Munnyo Muhammad gwe tandise naye original name zisonga tulina ne Kafeero Jamada ku Sikurini. Ekyali ntandikwa. Ani gwe nasanze nga nzija. Awo medidubowa. Twagala twetegereze nnyo abantu b'ensi eno n'embeera ebatuukako olw'ebintu ebimu. Ono kabuuka gwe nasanze ku makya kizibu navudde nakyo waka waliwo anfuuyire mmindi ino nno tebe ya mutwe gumugirabika mitwe nkumu liitu n'ofuna ebizibu bya mirundi 3 lunaku lumu n'abakajeni n'otema butemi nankani omuti ne gukwefuulira module eyo wano wateekeddwa okubaawo ekizibu ekitalabika wateekeddwawo okuba ekizibu kyekitegeera lino eddogo lirabika ntuufu lyo sisindike simbe busimbi. Oluwandoga. Bulira. Waluwandoga teri mulala waluwandoga. Tunulira film. Kije kino. Abantu bulijjo batuukako ebizibu mu mbeera emu ne bakiraba nga lwaba basindikira amayembe bwe kiba kanyinyukire nawo. Lino eddogo sikulimba lyo ddene. Kino lino eddogo linsanga ne ku lubimbya yanyuka. Ekyali ntandikwa tugende maaso mpola mpola era nga salakeni bakunyumiriza bunyumiririza awo medirubo wa Kafeero Jamada. Olabye eddogo olabye bano ebagala okunnemerako bano Mutebi Faruku ye director ekifaananyi musawo kyanaasiguukulula lino lino eddogo mutuufu Nandoga ali ku kalina buli wenzira abandaba bannange Mukama Katonda ayagala kunzisa nkumbi yange gye neegulira enkumbi yange yebenzita nasala ku ndiima kuba akitegedde eddogo liri litambulira kati mu bitege ng'akomawo ewaka ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso ndakutegeeza abeetaga bina Uganda osolo kyetusaako mu Jamada Video Productions ate nga basangwa ku Energy Center shop number B22 wobasanga kanda wewe linansanga ne mukafunda kano akomyewo waka semaka akomyewo yawasa omukyala omanyi ebintu biba byakwegera alina ekiyingula kye yaleeta ekiyingula munnange mukwana akasana kabaalaamye kwata ekyokunywa sya ate kati ono omuloga nningiza n'okunningiza gwe ate n'amazzi agannemesezza ndowooza olaba nakugamba kino ekintu kati waliwo embeera etuleetedde obuzibu wuliriza essaawa zino njagala mwana okiwulira akizudde awava obuzibu taba na mwana makawulira bebanga ebiwomo ebyakulemesa okuzaala situkirawo ogende obimalirize yeza Munnyo Muhammad oligino nemuzi bimbanga neebase nogontana atandise okulekani afuna ebizibu ewaka wano mu nnimiro mu buliri asula bubi aloota agobwa alaba nga agobwa aliyeni akubwa engwala bulijjo mu buliri tamanyi kiva ku kikireka omukazi ono yaliko ekizibu era ekizibu ekimuganya okuzaala kyekizibu kyekimu kyekimufuukidde ekiyambika enkumbi neneefuulira nga nze yagiwanga tampeka yange gye nagula egaana eteginyweramu obwavu gye tulimu tunula nayo neeva ku nze buli kimu omukyala gwe bakitaddeko era nga n'embeera y'obwavu okuba tebakulaakola n'omukyala okimanyi nti omugumba tavaako ssanyu lyonna kati oba omwana abuze waka kati sente zinajja zitya kati nayo njirinyira emmotoka ngende tugimalise kyolina okukola
Ulira Zamunyo njagala mwana ye Muzayi Bandali Zamunyo Muhammad akolezanga Bandali kati yejjusa annange kansirika musajja gwe sina gayomba naawe gwata kungamba nti nze nvuddeko obwavu obukutte ejjembe waka wano ojja kuleeta omwana nze nkoye oba wajja n'ejjembe oba wajja n'ekiki ojja kwogera ine Mukama Katonda nze mukazi wetu yebuza lwaki ye kubanga mu mbeera yonna eri ewaka bakuumaganye ne bbaawe mazima yampasula mu ssomero era n'akayimba kali n'akamuyimbira bampasudde naye kaakati lwaki atanvaamu essaawa eruvannyuma lwaki Mukama Katonda sifunye ku mwana essanyu ne lidda gye ndi dejjojjo wano abawala abato ku kyalo bazadde abaana babuusa kati n'ebintu byansi bizibu waliwo abafunira embuto ku bujja ne babasimula embooko lwaki muzaala muli bato naye wuuno omukazi mukulu anoonya omwana abuze ozanya n'okuzanya ebintu bya Katonda mubimulekere nebane mwana go yambala topi mu side waves anze nagamba ye style eriko ngembuuza naye kakati ngenda kubuuza kiki ekiganyogera hati nyowe wakambulira aganika nkuddiramu awo mu nfo kiki ekiganyi kati ngenda kubuuza naye kati watya ng'ompaasudde ettumbu ngamba ng'onfunyisiza olubuto ogenda kola ki gwe tebakuzaala naawe ng'ozaala be baabalizaala ekyo tukimanyi naawe omuntu bwakula obyalaba bali banankani naffe nga tuba abazadde kunkaniiwe hati waleeta omuzinyo tokyasoma kino ekintu tolyankani toli mu ssomero nti oba waliwo ekigenda okugira ng'ozaala nga tutulaba naye senga nga mukambwe senga watolokoka naye muntu kyogamba tebamuzaala singa nnyina teyayita mu bukubo manju senga naye waali ku kyalo kuno kino naawe okimanyi bulungi nti ku mutala gwa wano nze nsinga buli kimu olina omusajja gw'ogenda onoonyayo omulala asinga nze nedda olina n'ennyumba ya bulooka ku guno omutala okuba n'ennyumba ya bulooka saagala walekire saagala otya senga ng'amugumya omusajja gw'olina alina ssente tunolera nakulabirira ye Mavini kale naye tondisanga entula n'otunkuma senga byayagala kale n'omwala ono omulenzi ono ng'amusuubiza omuwa omukwano ogw'ekimemmete awatali gamani waliwo embeera yonna yonna eyinza okuleeta kiremya omukwano gwasazeewo abe nga agumuwa era ne waafuna olubuto omwana talina kweraliikirira kubanga ye waali okulabika nti amulabirira efirimu eno ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso omusajja gw'olina okuva mu emizi video El Siraji nze nkuweereza El Siraje kati gwe olubuto ne oba olufunye kati tugende gwe nkulage kyogamba yagala neŋŋamba jangu teyali olubuto saawa eno nti agwe sooka ojje awo ne tuvaawo kakati kyekyaddirira Muzayi Bandali kyeyakola ng'agenda wa mwannyina waliwo embeera emususseeko polisi abeeka bali batya abeeka ndekeyo n'ebizibu byabwe ebizibu biri omukazi kyemmanyi buli mwaka oguyita ebizibu bimwesombera andogata ndaba ku Sambugo ayina n'ekizibu bamuloga annange simanyi kyakkola oyo mukazi kubanga oba omukazi ono yalemezza embeera eriwo oba eddogole bandoga liyita mu ye n'olugote n'emisolo gigu omukazi n'omala egyo gyonna emyaka ali awo atuumye butuumi talima takola kyokujja kwekatankira juzi yali abalugwa ekibbo kiramba neŋŋamba omukazi okuba ntazaala yataddeko okulya mu nnyanja omuntu nyanja ate nga mulimu gonya gonya nezindya andeetera okuloota ebirooto ebyentiisa nga wenna okutusa oloota ng'olinga ali mu jjinja lya butira ne bakuwuzuumya n'ojja ogwa mu nnyanja bwogwa mu nnyanja gonya neekumira wemala okumira nayo neekusa nengaba naye mukazi ono ngenda kukola ntya omuntu alimidde ebbanga eryo lyonna nzaalima ebijanjo ne bisaako obuwonnololo ne butamulisa bisiraani era sisita yalagira ddala nti omukazi ali waka yaviiriddeko obuzibu ekimugana okuzaala kiki yali badde azaala omwana okimanyi oyeetaaga twalako ku basawo bamwambululeko kuba kati kiyitiridde ebizibu byesomberako kumukumu kati tukikolere ki naye kati mututteyo nti era mutandise ntya kuba jagamba nti mbutuufu simwagala ate nga sagala kukimugamba
omugamba yeetaaga kutwala kwambulula. Mwanyinaze goli mukazi munne bw'onoogenda n'omunnyonnyola butuufu ayinza okuwuliriramu mubutuufu ne bagenda bamutwalako ku musawo kubaga ebiseera ebifuuse ebisiraane lwaki nze mbonaabona lwaki nze kanneetegeke tugende nkimugambe kuba kaakati tunaabeera ku ekyo nange njagala mbuuseko ku mwana egenda mu maaso amalwaki nze naabonaabona kutuusa ddi kyendaba buli kaseera ebizibu byeyongera bweyongezi egenda mu maaso kati kyagenda ku musawo kubambulula. ulira plani sister gye yaleeta ye mwanyina bandaali bweyongezi okiwulira mugende babambulule wema mugenda ku musawo mufuba okulanga mugenda ku musawo w'amayembe sobola okumalawo eyo embeera eyo atwambulule ffenna abambulule ebizibu bikendeere omanye ekizibu nga kiringa akatimba mbabuulire kyesigenda kukola ono yagaanirawo temusigenda nze banenze sigenda mu mayembe ambulula ku mayembe eno embeera gye mulaba ngiwangaaliddemu kati ate neewona nkya yagaanirawo kati emputu eyo olabika ogimirira mu mpeke mukyokakasako obugumba kati gwe oleese embeera embi gwe mugumba gwe tozaala gwe togenda ku basawo oli wano oyagala kumukaddiya bukaddiya kati gitawo kyokka nze neewuunya mbaddewo ebbanga lyonna olubuto lwagana okujja lujje mu myezi 3 egenda n'emyezi 3 yamuga nkuwadde emyezi 3 bannaato nafuna lubuto ogende ewammwe yenkuwadde ate nkuwadde na mingi wiikisi 2 abantu lunaku lumu bafuna olubuto egyo emyezi 2-3 nkwagala nnyo kuwa emyezi 3 kati fuba nnyo ndunye lukuleme emyezi 3 ogende ewammwe tojja kunsibako bugumba mulabe waatunulanga obugumba yenna okyomalako emire tomalako gya yesu ayala bampisaamu emimu eri bannange bampisaamu amaaso kubanga naleeta ekinankani ekibambulira munnange mwandigenzi ne babambulula era ono omwami baawe talabika kubandi ayombera bwirira alayika ekizibu ekyo kekimuli obubi kekiyomba kati emuzikulu kadi ye kyeyakola nga agenda ewa musawo tunoolera ffe waffe wano yoono kafeero jamada oligino nemuzi kukyusakyusa maloboozi simanyi affe byaffe biba mwalaali twagala tumanye abantu embeera gye babaamu ne balayika okuba ndi balowooza nti balogwa oba balina ekizibu kiki ekiyinza obbatuukako efirimu yiino gye tutandise era bwe tuba tulaba ekinauganda manya tuli ku mbeera yaffe yawaka ekintu kyetalabangako kyowulira yesawula wikendi omanya obuzibu kiki ekituufu kyekiriwa bajajja bandaze wano nti ekimu ku birooto byoloota ebibi otera nnyo okuloota ng'esuwani y'emmere ekugoba emisinde emiyitirivu n'oloota ng'ekinywa ky'enku kikugoba paka n'olya nga ofa emisinde naye ebyo byonna tugenda bikolako bigenda kuggwa tugenda kuwa eddagala lino tunoolera olitwala eka batandise omusawula naye okakase nti tewagendayo bantu bamuwa eddagala waalisimba alina okakasa niye yagendawo yekka tono neneneko ozitereze manju odire engogo 2 ozitereze ku nju nga buli lugenda mu bamulagirira enkola nga bw'erina okuba eddagala teriyingira mu nju lirina kubeera mu manju w'ennyumba naye nga bwe liri tiri wagenda bantu lijje nga mbeke kuki engogo zino katwagala engogo zino we ziyiwa amazzi abo bajjajja we bananyweranga ofuba okulaba ndi gwogendawo wekka bwomu olituzeeko kungulu buli kyo abantu batandika batya okulabika nti besembereza emiteeru ewaka nga bamuwa ddagala nga bamuwa ddagala efirimu ekyatandika butandisi nga bamuwa ddagala ng'afuluma ssabo ng'afuluma ssabo agenze ne mwannyina kale mukyalo ogenda okujja banne taata w'abaana mwami wuwo omukyala wagudde asanzeewo endiboota taata w'abaana banne kiki gwe ompita taata abaana bazaala bameka biki bino lwaki sibibuuza biki bino nakatutereza mpewo za kika mpewo za kika muziterereza mu ttogero
mwami n'okoma wane n'ebintu bino lwaki tobyesonyiye gwe tozanyisa lubaale w'ekika engeri gye waganya okugenda okutereeza ebyewamwe nze kantereeza ebyawano otereeza byewamu oba byawano ntereeza byawano omanyi nti embeera eno atandise obulogo ekintu kino omukyala takyagadde omulaba bw'atunula za munnyo zigula omunnyo mwe kizibu kimuyina gwe nnyo kudde omanyi mubeera nnyo mu byabalokole lebulebu n'oyita yesu oyo gw'otamanyi oba ali luuyi ki kati kankulage nti ate wogenda okuyitira yesu nga waliwo abasoose ne bakuyamba olaba ne mu ddwaliro baba ne first aid kati yesu anaagenda otuuka nga naffe tweyambeyambye lubaala embeera nga n'embiro kwotadde yesu gyo ntaase ng'oguze ejjembe lyo tunuulira wesibye kutindiza abazungu ebintu weesibye ku byabali katonda waffe ali wano weesiba ku byabazungu ani yagamba ni katonda yawandiikibwa mu kitabo eddiini yaffe tusome naffe eddiini eyaffe gye tulina okuba nayo eddiini gyategeera bandaali yiyo gyatandise muli obanga owulira nkuyagala emirembe era bwe muli ngaowulira ngaoyagala okuzaala bajjajja baffe egenda maaso kaakati ng'amaze okuleeta omudagala gwe wayita emyezi 3 omukyala tannazaala ensonga gyekubuuza njagala onziremu kankubuuze nkubuuza emyezi 3 giyise buli gyagibalira ku ngalo teyatusaamu wadde akatikitiki kali njagala kumanya olina wafuna oba tonnaba badde kati nze ngenda akolaki enka mwoziremu ki nkubuuzizza nkimanyi bulungi omukazi wafu omanyi omukazi bw'afuna olubuto nti alya ku buyembeyembe goto siolaba bwomeketa abakazi bawanda nnyo nga balina embuto tonnawanda oliawo obutitse matama wenna oliawo bubeezi otyo kati wekibanga kiganye tuddeyo n'obeerayo eri abakazi bafuna embuto ne babeera mu gundi mu kabuyonjo ndaba bameketa n'ettaka lyayo gwe tomeketa bbumba wano sikulaako bw'ogenda manju kuliirayo mmere oli mu kagundi yafuna olubuto ng'emmere agiriira manju gwe togendayo ekitegeeza tonnaba ate nga twategeeragana akalagaane emyezi 3 giyiseeko oli awo otunula nga nswaswa kati genda ojja ebintu byo mu nnyumba ofuluma ogende wamu nze bane sayagala kuno genda osaatawalire yiri eri kusaatawala ku makya n'olweggulu yamugoba bajajja mwantaasiza ekijjankunene ono mwamulabe wamma nga tajja kusobola obuzibu bwendimu olaba obuzibu obuliwo swala bajajja bano omanyi nnyo bagamba naye nga sibaddamu naye gwe ng'okkiriza ky'obagamba mpone nga funda ezzadde nga bwe mwaponya guno omukazi ono omukazi engeri gye mwamumponyezza nga kali mbadde njagala munnyambe mulabikeni muleetayo omukazi omulala ate ananzaalira ku baana essanyu lidde gye ndi bajajja nabaleeta kukola naye nga ne mu bantu bennyini omuntu kizibu nnyo mukozesa omulimu n'otamusasula twawulira bagamba mbu simanyi wano tosasula okomawo kwebaza muyisemu okusaba okwangu okw'ekitalo mu bwangu obw'ekitalo n'abasaba ayagala bamuwe ssente ayagala buli kimu kibe nga kyanguwa obulamu bwe obusinga asaze babutambulize ku basawo omugumba kisiraani kati nga batandika geya mukazi gwe bagobye ne mwannyina bekuba kumwekule nemwekulidde mulago bannange wawonyo ayagala kati genda kulayika ndi yeeyozaayoza kuzaala mukazi tazaala obwavu bukulinga obwavu juzi waŋŋamba entumbu wali ogiresse mu nnimiro ng'okola bijanjaalo byonna ebisiraani ebyo omukazi namukulu nnyo akaŋŋase nnyo akaŋŋatuse n'omuti ogutaliko ntontogolo ennyonyi zikuyitako buyisi kati omanyi ayagala muwala muto olaba nettutu lifumita likyali kati baagala funa muto kuba tutulifumita tto kati nkuze ntyo kati omuto avudde wa abato balirudda wa yenna gye nnaawulira asazanga kabiriiti kati mwannyinaze ebyo kati eby'omukazi ngenda bikulekera gwe njagala onoonya omuwala anaasobola gwe neŋŋamba nti kati luno nekiba nti mukazi wattu wuuno ku myaka ejjodde otya ewammwe kyannayekuba omunaku takya gwe gwensigazza ng'odde wa maama ng'omugamba nti munnange bangobera ba myaka kyegigobwa ngenda okufuuka ekisekererwa ku kyalo atya n'okuddayo ali wano kava agigudde mu mwanyi bula mwana naye ssebo era emyaka gino abakulu bantu bazaala tubalaba wano abakazi abakulu golowooza okuzaala kukoma katonda wange gwali waggulu ennyo bambi yeegayirira nyanukula tugenda mu maaso
Mbuulira mukwano obadde ki? Ogenda okudda eno. Oli mulwadde nga ndaba osesema. Kaakati ono gwe baasuubiza. Bannange seetegeera mpulira emmeeme yeggunda bweggunzi. Omanya ekintu ky'okuzza kino balansi emmeeme yeba yeggunda. Olubuto nga Kiki? Ate lwani Ndabika ndi lubuto Mavini alabika itum-sided me Mavini. Mavini konka mwana w'itooro. byali ansuubiza. Naye yaŋŋamba mbu seeraliikire ne we ndufuna ye aliredde tuzaale. Akole kye yali ansuubiza. Kati genda mugambe tukole ekyo. tannamanya Naye senga wamugambye taataame. kayimu kaguma. Mavini yali tagize bubi ku kintu ky'okuba nga akakasa embeera n'emirimu. Kati ati nkugambiraga konka walengera omusiri gw'inanansi ogwo konka gwabara hati Zino zonna kugamba ninja okuwa esente tuze okungula enanansi ezo tundamu olutundo nigo olutundo olwo konka wasiba enviiri nkagulira BMW konka wanyola sterlingi wakireba munonga hati nyowe niyenda nyowe onzikiririzeemu nokumpuririza yes ekesende sijja kugenda kwewera 10 owulira amatooka eri gamulisiza buli kimu kwata nkutwale kati ninja okutwala nkulambuze okimanyi bulungi nowe konka niwe nti nze ennyumba ya buroka ku kyalo abo abantu kintu ekyo bannange bulijjo tuli mu ssente naye kati baŋŋamba mbu ate omuwala omuwala kumba abajja golooza obwambega bazaalibwa babumanyi muntu embeera yekuleetera oyiga okubega nalabirira Sophie oli Sophie konka Sophie yafuuka muyaye konka Sophie twatunde nanansi twateme ebitooke tutwara mu katale omukazi namuwaseni koko omukazi yanka omukanduugu yanzibako sente omwanyanyazi nze mbu Sophie yabba sente basajjanga bazibu saagala nimbe kakati kiriwo oli Sophie muveeko gwoliwo nze ndiwo tebanjira asidi konka tiwarajja kuyira asidi nyowe ninkutera amazima garanga ninga okukunda munonga Tikenvudde wano kadi bambi omuwala Sophie agenda okudda ne Amina kumbe Mavini amusanze ali ne Amina namulimbanga bwe namubba sente bananga asajja nga bazibu mbusima ya miliyoni omanye abakazi baali bazibu nnyo abasajja ne bataamuuka kati ate abakazi bataamuuse tunuulira singa onoolulekamu ojja kubona abo ono yamugamba ne olubuto ojja mubujja kuba kati ku muntu ng'oyo eyakusuubiza newolufuna ali kulabirira ate alina balala kitegeeza simwali mwembi nga muteesa ono agaani agenda mubonereza luno olubuto kandugjemu teke mu kaveera ka black ndimutwalire ng'ekirabo anti tunula ekyo kirungi ekyo kirugisa mu kadeeya luyinza okutonnya mu kabulaaka kijja kola yegenda mu maaso ensonga tulaba China Uganda era nga tulaba bandaali nagambye eno yo egenda timunange mujamada videos shop number B22 mu basement floor waliko energy center kati we twatunuddemu kati sebo ono mwannyina wa bandaali kye yakola kwe kujja ewasenga wa Sophie agezaako omupoteza ali ku poloteri inaze amupolota awasefifi mbadde njagala muwala womuwe muganda wange kubanga oli omukazi omugumba twamugoba saagala mukola ki mugamba nti afumbire ebbanga sebo senga kyeyakola nga mugambo jjagumamu nsooka enjogereko n'omwana kuba byennaku zino omuntu oyinza omufunira omusajja ate nga si byaliko we naaba amaze okuleka ninjogera naye nja kukuddiza amawulire agamu bwangu kono muna ekikole tumwetaaga omukyala mu bwangu baagala kuwasa muwala muto naye nga Sophie gwe baagala okuwasa Sophie gwe baagala okuwasa twalengedde ate alimu ebizibu by'olubuto oyo naye yo sayidi ne tusooka tuvaayo tuddako ewajjajja mutuula ku gundi nyina omusajja bamuyita Mutebi Faruku ono mulogo ndi bubi jjajja buli kale kino kikulaga ki Ahmed Lubowa akuli bukiika mujjako nyina omwami oli omulangira Nakibinge be batunda bukka ffe tetukyatulina ddala abantu batulaba bubi owulidde jjajja kasezibwa
bali bagamba abukasazibwa abala simanyi basala lwera abala simanyi bebukunja simanyi tebakunja miti kati twatu bakunja bantu nange nenzija nange kati ekindese uliriza nnyo omwami ono naye ali mukola kandi yerwanako isebo kakati mazikola abantu bano bakulimba ulira eddagala eryo lye balina twetwali bawa mwawa eddagala wa ulira jjajja bakulimba mbu balijja China ono yagamba bamufumbira mu nsaku ono yakulimba eddagala yalijja wano wenyini ffe twamuwa eddagala ffe twamuwa emiti gino emisebesebe ffe twamuwa emisebesebe kwayimiridde era kwatengereredde lwe tugitema aba ku ttaka ffe tumutendeka olengera ssebo ne banna bizinensi bagenda mu bajjajjaabo kola tugenda bateeka mu speed governor kale bwe kiba bwekityo katuba speed governing bwe baba nga batandise genda kwewaanira ku bazzukulu batyo ne batamanya nti buli muzzukulu aba alina okuyambibwa kye tugenda okola kadi ekiriwo kampuni yo tugenda gitta era kampuni egenda kuteebwa eranda ennyo ye kampuni ya Ahmed Lubowa awaddeyo amannya g'abannakibinge Faruku Mutebi bonna bamuli bubi ye kwegamba ebintu si birungi ayagala naye ayambibwe atutumukeko ng'abalala naye nga tonnagenda ku ddogo oba ku ndagu gwagamba banno nti wa ebyotunda tebigenda sooka olabe biki byotunda oyinza okubeera ng'omudaala kwotundira oba oli awo ennyaanya oleese enkadde oba kale eziise oba ezivunze ate gwogamba bali abalina ennyaanya zinyirira mbu ate batunda nnyo kusinga kale nno sooka olongoose n'omulimu gwo nga tonnagenda ku ndagu sonda mu njuyo osabe Katonda akuteeremu omukisa mu byokola zonaba osobodde owulidde ffe wano tetutiisatiisa tetukola bintu byakutiisatiisa bantu wulira tukuwa ebintu nga byangu naye nga tukola waliwo atagamba ndi ozze watuufu okufuuka ensonga naye nno ekyo tugenda kikola Mukama bw'anaaba ayagadde owulire omusawo omutuufu ayinawo akataasa k'ejjembe naye endebe ya Katonda eri mmanju kale jjajja kale weewaawo baasi egenda maaso wanjisenga jangu kati senga kyakola ng'ayita muwala we Sofi Sofi nno kintu ki Sofi kino yabo naafa munaye mwana wange embeera ebadde ng'etukwata okuva abazadde we baafa nejj'obadde embeera n'egaana Kampala ne wakulema nodda mu kyalo naye ate nno ekyokudda wano tubeere wano okuze buzibu nze mbadde yala nkufunira omusajja oyo musajja yamufunidde bandaali bw'oba bw'otobwosaze muneesenga oba gwolonze kkiriza notampisaamu maaso n'okukkiriza yakkiririzaawo agenda wa bandaali mu bufumbo firimu bagiyita bandaali bandaali is the movie bandaali is just a name omusajja kakati era ambuulidde omusajja ambuulidde ekiriwo era kati ndabika nga njagala kirabika ngenda gambye ati agambye kintu agenda akitereza ono yamuleeta ku musawo agamba ajja bikolako agambye agenda bitereza byonna ebintu byonna siganyiza nebikola ki ebikutwalamu ono yamuleeta lozolaba si kyagenda naye olumanyi si kyagira nnyo wa musawo oyo niwankubadde tugendayo bwakukoze nakuwa eddagala omuntu akuwa eddagala ate wamala okuwa eddagala nagamba litwale lijja kukola Katonda wanaaba ayagadde njaba kakati ekitegeeza mbu yajjanjaba Katonda yawonya kati okujjanjaba kwekuliwa n'okuwonya kwekuliwa lwaki tetugende ddala ewa Katonda ne tugira lumu ne tumanya tuli kukwoli otya mu bufunze kyengamba sikyagenda nnyono Mavini yali ng'atuuka n'okuloga n'agamba endebe emu ngisimba mutaka ng'ayagala mbu eveemu simanya ensawo bina n'osimba endebe emu n'evaamu ensawo bina mbu eba ebaze nnyo kaakati oba yawonya kweyo gwe tuba tusaba Katonda omujjanja Katonda oba yawonya lwaki tusaba omujjanja bwe batuwa ssente zaffe omujjanja betugende lumu ewoli awonya bano abajjanja betu ba bypassing kaakati no munnange eyo nga tuvaayo omusajja agenda okumpasa ono annyonnyola banne nga yafunye omuntu agenda omuwasa tindina olubuto naye ate alinamu olubuto kati agenza atya nalwo ayagala kulugjamu badde nteesa butoolo ono yamugala tolugjamu okuleta emitwana gy'otali oyinza nofiira obwerere abantu abasinga bafa bajjamu embuto
Omusajja tajja kimanya nti obadde. Kati genda nalwo kasitoli naye era ono we yakomye n'oli wajja otandikira. Olubuto Kati olubuto olwo oyo musajja tajja. Omwana abeere nga tajja kumwawula oba wuwe oba si wuwe. Olaba okuzaala omwana ng'alinga ekizezengere. Kumbe Manye ekiriwo. kakati nogenda okudda ewoono gwe baagoba. Kufunidde omusajja. Okimanyi nakufunidde omusajja. Oli mulwadde. Tonyononera lunaku. Wanfunidde omusajja. Nakugambyeko nti njagala musajja. Netendo wabaaki. Sina kye nnaba. Kati oyo yewe. Ono ye Tabiro yafunira ono omusajja. Na mpangadde naye nali. Ono omusajja yanzija mu ssomero. Era ye yagenda maaso n'ebyokunkuula byonna. Gye twesiimye. Nanvuba nangoba. Kati ate ngamba mba ofunira omusajja. Mwawufu. Ono wanjawulo mwawulo wa green oba wa kakobe. Oba oyagala. Lekera emirembe saagala kukusimbula luyi ogenda ogambe nti bandoze jambiya. Dda mu bibyo ennaku yange ndeka ennume bw'omu. Leka mbeere mu mirembe. Leka mbeere emirembe gyange egy'obugumba n'obubaamu naye ate n'addamu ne bagamba mbu omukazi yazunga buzunzi. Bwe siba na musajja sirya. Kwejo emyaka. Wulira nno. Nze ndeka tonziza na munnaku. Mukazi wattu yakoowa. Kale katusigaze. Tabiro ya Nebaza abantu. Eda nijja mbebaza bannaye okumpa ekijujjulu mwampadde ettutu erifumita nga to. Bannange simanyi kumanya mwana gwe bannaye mpulira ate oba neesiimye. Butuufu. Ono nali myaka egy'ensusuba yafunye ettutu. Kyokka ebya Katonda bizibu nnyo. Teriiyo mukazi ku myaka gyana oba 5 ayinza kulumba mwana wa myaka 2. Omulenzi naye ate omusajja yalumbiza ne ku myaka gyonna. Manyi ensonga. Naye mu baana bo njagala onzaalire. Njagala n'omala onzaaliro. Alimu omusika. Ayagala mulenzi oba abalongo awo ate agenda muwe ekyapa. Ngeri ebitooke nga bw'obiraba nga bikuubira kajja. Wulira essanyu lyamulaga ebitooke birina okusiibula. Mwanyinaze butuufu mwebaza. Banene yanziza mwanyinaze yaleese kito bannange. Olumugole baleese muto bw'ataazaale bakuzzayo bali tebawena. Bambi. Sanyise kulaje yaleese bukale. Naye ujebale. Wulira? Kale. Namwe mujebale. Za munnyo. Oli otya n'obugumba bwo? Yendi bunnuma. Wona. Kubana tebujja kuwona ne tunasaba. Amaje kati nze kinakoze nafunye ekitiribosa. Yafunye ekitiribiisa. Kiri ekyana kiri wali era ekitiribiisa ekitiribosa. Mugere munani mujyopo obugumba mmwe. Ndokandike kumali. Bambire kamalina kumalira biseera ogenda onakuwale. Genda onakuwale mu bugumba. Okyali awo n'obugumba busire. Mukama yafunirawo n'akatuuyo. Oli akugamba kaakati nno bamugamba n'alowooza byakulimba. Bamuleetedde biri mu maaso biri omu miisho. Wuuyo nange byonna ebirungi biri mu maaso bityo. Wuuyo biri omu miisho. kale ssebo. Bambi kyalina empisa ate abakazi abaliko obuzibu baba n'empisa. Oyinza okujja n'ogamba ekikazi eky'empisa kumbe otwala ebisiraani byo otwala ebizibu otwala obutazaala otwala obutagaggawala otwala ebizibu. Yandoze yabutuusa kuba yasobodde. Kakati biri omu maaso yagamba ebyo biri mu maaso Katonda wali yagala zirijja era si byaliko ebizibu ebyo bitunulira. Kakati nno oyinza okwasa omuntu ng'adde n'ebizibu byonna ojja oyeyongerako ne mukola endibootayo ebizibu. Manya bampita Muswayiri. Kati Muswayiri beddira ki? Olwokwange nze sigenda kubeera ng'oli Muswayiri nze munnange siri kulangira bugumba kubanga awo mbakusuwa ddiiru nti tojja kumira mpeke naye ng'abaana bwe baba sibazze ekyo nakyo si kikulu kubanga naye kennyini ng'omuntu nkyalina obuzibu okweriisa bw'oyongerako omulala kiba sikale Katonda bw'aliba ayagadde omwana alijja naye bw'aliba tayagadde nga tukita nga tubeerawo nga twekuuma okuume nze nange kuume. Nze ndi mwetegefu okuba nawe batozaala kale ekyobutazaala nno okigumiikirizika. Tendo kyonkoze. Anne mwana gondeetedde buzibu kati ale ne Muswahili anasubirikana haya basi lakini yarasi hawezi kama yanataka lava lakini muntu ika lakini alabe oba buli kimu kiri bila wasiwasi.
Nange sabe usubia mne. Lakini mimi hapa nataka. Si wawezi uko nataka kwenda afumba na mimi umekuja. Kakati. Nafuna omuto. Era tuli musenyu pitirivu. Essanyu lye nina sirirabanga. Kubanga wanganti abayita mu bbanga awo buli kyonna ky'obasaba bati kukikuwa. Nijjajja njagala ekintu kimu kyokka ekikyabulawo. Essanyu lyenjagala lya mukyala kuzaala. Saagala abeere saagala omukazi ono abeere ng'oli. Njagala omukazi ono abeere wanjawulo. Twagala abeere ng'oli omukadde. Laba jjajja Jamada Kafeero ligino nemuzi. Ngenda kuwa eddagala. Ecupa eno giraba. Yamuweerawo. Litwale. Kwata. Ecupa eno erimu omuti gwenda kulula. Kati endakulula eno bw'obanga ogaseeko entakuluzo twagala tujjewo obutazaala buli obutudde mu bakazi obufumbekedde mu bakazi. Obeere nga otuuza wansi wuntobe wabeerewo okutereera n'okutuuza nniya. Nali kulukuta. Kati ebizu byonna ebiri mu lubuto ebyo twagala bimuveemu asobole okuba nga azaala ezzadde eddungi. Tetwagala mu kizibu kyonna mu lubuto lwe twagala buli ekizibu ekirimu kiveemu. Wangi byonna bikulukute. Ezibu bizibu byonna ebimu twagala bikulukute bigende. Bigalanga byonna. Oba bigalanga. Oba namusuna. Oba wayirinde oba sumaama akulukute. Leno biri kulukuta. Ejjajja. Nnaku ntono nnyo. Njakuba mbuuza. Jjajja Kayukizi yayogera. N'amugamba kwata. Omutakuluzo ogwo Kayikuzi kwasinziira n'akola emirimu gye kaaba yiikuule. Ayiikuule ebizibu. Bwamukasa. Egenda maaso. Egenda maaso. Nkwagala. Baby munnange nkwagala. Era engeri gye nkwagala ennyo. Ntereeza amaka. Nagambe ttereeza amaka kubanga buli kizibu kyonna ekiyinza okuba nga kikulondoola ng'ebiri ebyoli. Wanje? Anti omusawo nagenze ow'omusawo. Gwe okimanyi nti omulogo ayogererawo nti kati nkuloze. Yampadde omutakuluzo Kayikuuli n'ensiriba ya Kayikuuzi. Twagala buli kizibu ekyalemesa luli obufumbo okutambula kugwe kiremekiba. Njagala Kayikuuzi akuyiikula olubuto olwo bwe mubanga mulimu ekigalanga sumaama wayirindi oba enkojongoko obenga ovaamu otebenkere. Kaakati twala ennankani eno tutabule. Nkugamba ebigambo bino. Olaamirize bw'oti. Eddogo lyonna buli eddogo eriri mu lubuto oba kigalanga oba kikyoba ekyasitama munda omwo kyonna kyonna ekirina we kyerippye kiveemu kikulukute. Jjukira ono yajja n'olubuto. Fifi kwata. Kwako Fifi. Kwototya. Gira kwate nawe gira okwate. Kwate entakuluzo. Tugenda ogire n'akani onaabe. Genda wali mu kiyigo. Ozanya n'okuzanya firimu yino. Bagiyita bandaali emuzayi bandaali. Zamunyo Muhammad akwereza nga bandaali. Era nga tumulabye mu firimu nnyingi. Wangula amaka gaffe nga gasaanawo obeere ng'okiramiririzaako. Fifi genda. Oyogereko buli kikyamu kyonna. Ekutusibwako Jamada Video Productions. Ate nga bakutusako ne firimu endala nnyingi nga Plan B. Nkusibiddeawo. Basajja Mivule. Kampala atokota. N'endala nnyingi. Ate zonna firimu ze twogerako mu Jamada Videos ozisangayo. Omuwala nga bamugamba genda kunaaba Fifi. Yabadde asiimibwa bandaali. Naye omuwala yasojjokanga ninja n'amalamu omusubi. Ebikulukute bigende bigambe bigende byonna. Buli kimu ekiyinza olemesa obufumu bwaffe otambula goba. Goba. Fifi. Nabago Fifi. Agenda ogenda osanga ejjembe liri wali ligudde. Ono ejjembe asudde suule. Ono omwana kati ataani ankute mu liiso kati kumbe Fifi agenze adduka. Wowe agenda okulya kinsimbye. Agenda okulira ekimusimbye kimulaalidde. Wowe maama nnyabo. Mama.
yatandikira oyita abadde adduka dda wasenga kumba adduse emisinde mingi olubuto lwekyanze Sagala nkulimbe banna nyezi w'omusawo wange ankulira ku bizibu byange era mwesiga okiwulira kadi nga tajja wasenga yampadde nga nina kutereeza mu maka era nerireeta annyonnyola nga yaze n'eddagala litereeza amaka ndakola bwoti n'agamba omwana akole bw'ati ne bw'ati kyonna kyonna kiwedde nemugamba buli kimu kibadde kiwedde ne mugamba agenda anaabe zinakataddeyo dda amazzi nga bagamutereddeyo gisanga bekugambye ebigambo buli kimu ne bamugamba okulaamiriza kunziiti kale nennindiri ng'alinda muntu agende kwambululwa omuntu ogenza okuba yeeyambuludde yenna lumu simanyi naye simusanze sizzeemu kumulaba ate nga bw'otuufu singa waŋŋamba nti omwana wamukuza omwana namukuza n'empisa kyogamba fifi adduse misinde nga tumunoonye banne tumunoonye amuswazizza tugende Ajja alese eddagala. kumbe fifi jaddukidde naye wuuno ali mikwano gwanyumya kibambulira Ngeza labamu nga bi aŋŋambye mbu simanyi okwambulula simanya nyambulule mbu ate simanyi buli ekiri mu lubuto kiveemu ne ŋŋamba onaleka ayagala kutta mwana wange egenda maaso aba ali awo gwe sokolinde sosolinde buli kimu ekiri mu lubuto. buli kimu ekiri mu lubuto kidduke ng'omugga Mungu olubuto lwe najja nalwo ne ŋŋamba olubuto olutali lulwe nduggyemu lwe mbadde nyalo omusi agambye buli kimu ekikyamu ekiri mu lubuto lwange kikulukute yajja n'olubuto veemu ng'ayagala kulunsiba mudduseeko mpola mpola nenvaayo essaawa eno tamanyi nawa gye ndi tunoolera simanyi gy'oli okakasa simanyi gy'oli okakasa gwe amba nalitu nze kino sijja kisobola jjajja nkoye ebyabali mu bbanga at least tufune n'ebyabali ku ttaka kubanga omuwala gwe naakawasa eddagala lye wampadde tutereeza amakaale lyamugobye bugobi jjajja fi wange kyeka nsonga ya bwavu kiki bwavu we bwaleese obuzibu omukazi okudduka kale munnange ensonga bweba nti ya bwavu wekibanga bwavu bwe bwamugobye ekyo tujja kukinogera eddagala addako okugi aleme kudduka bwavu mayembe ngenda kuwangira amayembe gakukolera sente tunolera erinnya lyo lya bandaali lituukirire ebintu by'amayembe bino bizibu teri yali agaguze ne tulaba mirembe gyali bandaali akkiriza bamukolera amayembe atandika okufunira mu bandaali esente ng'afunira mu bandaali kubeera ye bandaali olukusiba gagenda kuluwuuta kati bw'abanga oyo omwana yajja n'olubuto nga lagwalukusibeko lugenda kumuwuuta olubuto bagenda kuluwuuta fifi nga tonamufuna naye tagenda lutonda bweza jjajja egenda maaso eyafunyisa fifi olubuto bamuwuute tugenda maaso n'olubuto lwa fifi nolwo luwuutibwe yensibuko y'amaanyi kale kye yakolanga ajja njagala buli mukazi maka gano entende wuliriza tasagaasagana ku mulundi guno omukazi gwe bakomyewo talina kupasuka kuno bamusimbidde amayembe manju babaterawo n'entebe batuula ssebo bakajjadde oli awo saagala bwavu mu maka gano amaka gagobeddwamu obwavu ono bandaali kati bandaali mumuweseza obuuma mu bando babuli mu bandaali mumukuŋŋanyiza obuuma nga bungi bere mu bandaali bujjule mu maka gano firimu naawe bandaali amayembe gano olina okugasanyusa ng'ogawongerera ebirungi bingi ebya buli kika ate nga bya kumukumu owulidde mpulidde jjajja kale egenda maaso firimu senga tuba tulya kakati mavini ng'ajja senga ekindese emisinde bwe nti mavini
za nsonga za fifi ebya fifi zenga mwankola bubi nnyo mwampisa bubi nnyo ate nga nali ngenda kujja nkunnyonnyola ensonga zonna okiwulira ennaku zino Marvin alina kyatategeera fifi yafumbiddwa fifi mbu yafumbirwa ekindono yagenza kiwulira nga buli kikeerezi ekyo kyampisa bubi nnyo kumbe kirabiko kiri ekiwala lya studio aba ali awo gwe obadde ki oze nabyo bisanze wano kisebo jukira bawanza amayembe bagambye eyafunyisa fifi olubuto oba yamupasudde nga mutuge gamunywemu omusaayi gatandikire ku oyo kadi oluvannyuma lw'ebbanga balayimu ayagala eguni kyekane Mswahili unaseremaje Mswahili, lakini kama yona patia mimi walikuwa leta mazi ga kunywa nyumba nembaka kintu kyendowooza nenga nti Katonda ono eyakuwa erinnya eryattalemwa omanyi nti erinnya lyattalemwa lyakutuuka mukazi gwe litegeeza Katonda butawangulwa sebo omukazi yamala n'afuna olubuto yazaala ku myaka 9 yamala n'afuna olubuto olaba ne Lazaalo yali akootakoota n'afuna ttumbu naye Lazaalo yali mukambwe myaka egyo mwana ku kyamatooke oba kuoli oba kafulu bani kasamba ddabo kiiki oba balongo omanyi laavu y'olubuto eba nnungi nga lubuto terwakukyaye katuba tuli awo Bandali agenda okulengera sajja nga basobola ani yatumbiiza kino gwe kiki talemwa emu bbiri ng'ompiseeko ewaka oli awo wagenda n'olubuto lwange oli mu kusirwala busirwazi aha sebo talemwa yafuna ku ssanyu sebo ali weerabidde jjukira wampa emyezi egi 3 n'oŋŋamba nti bwe mba sifunye lubuto nveewo era bwe kyali n'ongoba kati olubuto lwe weesibako alindirira essanyu alifuna ono alinga yazaalibwa okunyiikaala era abayita mu bbanga za munnyo nanyiga bunyiizi kudde wange nkubulidde ojja kudda oba si ekyo bano abayita mu bbanga benjo sukuma obanga gwe Katonda eyantonda wulira sijja dduzaala naye bw'abanga si gwe wantonda nja kuluzaala mugumu ayagala kusinga ku Ibulayimu twafuna embuto maama baatugoba tulizaala abaana abalifa obugumba era ffe gwe ono mukazi ebintu nga bizibu kaakati nze sijja kufuuka kisekererwa nga post entimbe kuba kaakati gye ŋŋenze ate abaali tebazaala be bazaala mugaba muzza bweru oba nze yabaleeta oze gwe mwerabidde bajjajja kino ekintu muleete omukyala nange ndabe engeri gye nnyinza okusekerera bali abansekeredde nabo bawulire wekiruma okusekererwa kubanga babanga balina lubuto lwa mwana omu afazaali awange nze muleete bannalumu sifuddeeyo nze nja kubalabirira sifukaamirira bwerere mavivi ga mukulu kale weewaabo uwulidde muto wange kati nga tafuna mukyala omukama wange ngasanyusa okulaba kusanga kale omukyala gweleeta nga taleeta ne muganda we muli mutya ale okufumba mumaka obanga igwe mulamu ne baleeta ne muganda wooli bintu bino oluusi bimanyi okuwaba ukiraba bulabi ono ye mukyala oliye omulungi nange mbadde nsaba Dorona asigaleko wana ng'agenda maaso asaba omwami muganda we mbwabe ng'asigalawo sebo yafuna olubuto mukazi wona ali lubuto ekyo tuwaita kati tewali buzibu oba abaawo n'abaawo wano twegazaanye tuli baawamu abeera ono yeegazaanye kale nno nga omukyala kyeyasaba kyatuukirira oba kyayisibwamu buganda ye gwaleese abeerenga naye wano kuba engeri gyali olubuto anafuwa wano buli oba olina baganda balala nga bajja siwali buzibu tubeerewo nga wooli alonze alira omusiko naali mu lubuto mulamu yalaba nga yebazze weewaawo kiki ekiyinza okuva mu y'ebiraka mu butuufu efirimu egenda maaso ndowooza okira
Efirimu egenda maaso. Obeere bulungi. Okitegedde. Na maaso nkwagala gwe nga wabeeri nnyo buli kaseera mba nkombawo. Owulidde. Yenzaamu nnyo Muhammad Oligino Nemuzi. Efirimu egenda maaso bagiyita Bandaali. Kati mbadde nkuleeteddeyo omunyankede. Okwata omunyankede ogwo. Kati omunyankede engeri gye tuli nti mu kaseera ka gundi kattu. Obeere ng'onywanywako. Omwana afune emirembe. Kubanga emirembe gibe naffe. Amayembe ga muno. Ulida. We yateeka teri agendawo. Olw'omukyalo omulungi. Yeebaza omukazi omulungi gwe bamwa. Era mbasaba abeere ng'azaala bulungi. Ulida. Aleme kufuna buzibu bwonna. Embuzi eno si yange yammwe. Abaleetedde embuzi. Era buli nagiwanga omuddo ne mugere embulu we nagiwanga omuddo n'ezimba olubuto nze munzimbye essente. Buli weera ne kutanze kute ssente ziyiike. Sente yalabala Bandaali nkoye ebinusu. Amaloboozi g'ebinusu ganvugira bubi. Muzuku. Ne googera. Wanjije obwedda bulijjo tagabulirangako. Kyalo kuno tambula. Baaka awantu. Kaakati gwe toddamu kweraliikirira. Gwe genda nga bugenzi ku kyalo ffe buli wootusaba. Genda okyale nga buli maka wagweyo enjole. Buli njole neegwa ffe tufune. Gwe naawe ofune. Tunuulira. Amayembe gatandika okwogera naye. Ne gatandika n'omulabikiranga mu kisawo mu kifaananyi ky'omukongozi. Sente za Bandaali ne tuzikuwa. Ulira. Kakati esaawa. Olaba ejjembe we litunula. Y'okwesanyu. Okulola kw'ejjembe tekulinda mbaga. Ku musaayi ne tuwuuta. Twagala kuwuuta ku musaayi. Bannange nababwa enkoko nnya zaali wali. Nemba walulimu abadde mwagala nendeeta enjiibwa. Neddeyo tojja. Obutubuganye. Jajja, embuzi webanga ntono nnyo. Kati kambawe munnyana yange mwanyina. Temu eyo. Mwanyina muwute. Gwe n'abejjembe. Ejjembe. Ani gwe w'ennyana y'ente nfaanana ennyana nze. Tetujja kwagala ebyo. Ffe kye tugenda okukola. Ulira. Tugenda kukwata ekkubo tutambule tugende mu lusuku. Mu lusuku wa. Tuyunjemu ettooke erisinga okunyirira. Mu lusuku ki? Mwegendereza abagayina. Ojatuuka enkyaka kembo wano ligamba. Lakini mimi hapa nataka busala wano. Kwate ekkubo. Amayembe gatandika omugamba. Gwe genda bugenzi wonna w'okyama. Otuuke butuusa okolola emirundi 3 ffe tuwuute waawo omuntu. Ffe tukuwa obugagga. Olengera omuntu. Gaddo bitulekere ffe bajjajja. Olabye. Olabye ekyokukola. Olabye ejjembe. Egenda maaso. Ityaba. Muganda. Kaakati bamugambye n'obulwadde obwali bumuluma bujja kuwona. Kati ngajja kutwala. Alina mukwano gwe. Era nga ndi mu mbeera embi ennyo. Nini nga nti kuno ku kyalo ani mukwano gwange. Nfiira bulago nnyinza okukyala. Azze bwa mukwano gwe mbu nfiira bulago. Nenga nti nyina mukwano gwange Tyaba. Amazima. Twakisigine ne mbuuza. Okoledde ddala bulungi. Okoze bulungi. Azze wa mukwano gwe Tyaba. Ofunamu kutwana. Naye bayinga kikuyisiza bubi Tyaba nonsonyiwa. Muganda wange. Azze omulabako mbu ate omulwadde yalaba ku balamu. Ja kusuusiza. Nsanyuse busanyusi nno. Kituufu Tyaba. Munnange bale kujja kundaba. Era nga Tyaba yasanyuka nnyo yenga mukwano gwe. Okulayika ni mukwano gwe azze okumulabako. N'olw'ensonga eyo ngenze ko ntonyedde ku lwendo nti alwendo luleke. Gwe tomanyi nti gwe lwendo. Gwe lwendo. Kale bambi. Olabye abantu. Owoza mukwano gwe azze okulabako. Njiweereze. Bambi. Ngenda nakuwayo akakoko onywemu ku gundi onyutemu supu. Tyaba baakava omulaba kati. Tyaba ogenda okulengera emirembe gimuweddeko.
tyaba n'agwa eri tyaba ne wabawo ekimusimba tyaba ne gwe bannange tunulira wegendereza emikwano kyova olaba nze wange banneekyali bange simujja mubeereeyo n'ebizibu byammwe temunkyalira bambi saagala egenda mu maaso gw'omuntu n'abeera ng'akyala bukyazi wa muntu mayiti neegwa yeeno ngadda buto yetuli tusanyusa okulaba kaakati no nga takyaza mwana wa muganda we yotya kikino ekyana kya muganda we tusanyusa okulaba onono omwana muto wange yamuzaala era naffe abamwaffe waffe mwana waffe ate bannanga abamayembe baba batunuza kisa ate weetawanya kumama totawaana kati omwana azze kuwummulira wa kitaawe zitaliiwo wano buli kimu ekiri sente tusuna ku bandaali buli beera mirembe zanye kiki baba obadde ki kabiyite kiki kimusimbye bannange kiki kimusimbye baba kimusimbye guma kabiyite guma olw'emyezi ena lubuto luyinza okugamba mbu lutuuse kuzaala myezi ena luluno lwekyanze wujjeko naawe sooka ojja omuntu kaleete sente n'agenda mbu aleete sente bagende mu ddwaliro guma kaleete sente nga omwana wa muganda we yakajja okukyala nadduka misinde sente ziri manju ayina gye yagamba abafamire tebakyamayo yagendayo bajjajja banne bajjajja kati ate mwagamba okuyunja mu lusuku si mu lwange omusayi gwe musa kati oli omuntu nankani era mbatadde mugende mu kika ewaffe gye muba munywa be musanze naye abange mubaleke saayi oba si kimutalage ku kyalo kyonna n'abagamba bebo boosanga abantu ku kyalo ng'amayembe gaataama nyinigo gaba gamulemeredde kati agawadde olukusa gagende mu kika gayonke ne ku kyalo gatabaale ganywe be gaagala naye omwana mumuleke ogula ekintu kukumpu ng'omanye osembeza mirembe baba guma baba bagenze kuleeta musawo abayi sente maze musito tugende bw'ava kuleeta sente kumba ava kwegayirira kabite guma ogenda okugamba kabite guma tugende kabite guma baba ate kiki tugende mu ddwaliro sente maze okuzifuna ogenda okukola kisirisa tukyakiwulira kiwonye kumbe wabaddewo ejjembe liri kayoozi libadde lize kutwala tuzireke olabye ensi gundi gwe temuzanyisa abantu balina ebikukumpu byabwe oli ajja n'akyala ewuwo kumbaze kukyalula mubalaba abo bali waggulu mu bbanga goli bwagamba ali waggulu mu bbanga awo atenderezebwe golowooza agamba oli omunene asinga kumba yena bagamba abasookasooka mu bbanga awo kumpi awo mu bbanga bamaanyi ate basaasira batwala b'obalagidde batwale bali bakuleke mwengeri nnyo okubebaza era tulina okubanga mwebaza nnyo abo abali mu bbanga baani tugenda mu maaso kaakati njagala omanye nti ensi bw'etaame beetaamye ebintu bye tulaba abantu babikola n'osanga omusajja omukulu ng'asoobanga banninja nga kiki kyasooberera okukola omusajja omukulu ono nga mu nsawo ye ayinamu akagirita ekkirita kale ng'ajjayo ekkirita bino ebintu abantu babikolera ddala oli n'asalako omwana wa muganda we enviiri oba lwaki obulogo bugendera nnyo mu nviiri oli bamutuma enviiri
ate enviiri ziba za mirundi mingi naye atwalako enviiri ezo. Omwana ogenda okudda engulu owayi mbadde nkuzuukusizza kirooto kyewala ndakuba mbadde nkooye obadde nga yeebase omanya nnono oyo naye si mwangu gw'osalako enviiri nadda engulu omanya emmandwa z'ekika ziri awo kumpi. Omulogo w'amayembe wanjawulo nnyo n'omugundi w'elubaale w'ekika. Tunuulira firimu yino amayembe gange amakozi kaakati amakozi amayembe okola n'okuuma n'abeebaza leese njagala mulye munyine ku musaayi abawadde ekimere mundiire ekyana ekyo musolobeze muwute omusaayi nga bwe musobola. Efirimu tulaba bandaali okuvamu emizu video natenga bulijjo nagamba zigenda mu Jamada Video Productions wali ku Energy Center ku basement fule duka lile namba B22 obasanga fudde omukono nga walabye kakati tusanga Kifumbowa kakati njagala ngendeyo kati Kifumbowa kozese kwako kale sebo naye nze kunya ate omukyako wawira ati no yagula amayembe kati Kifumbowa gyalaga weswi olw'ensonga eyo kale kankusaba wegendereze munange eyo gyogenda ffe tukyagendayo abantu baafuuka bazibu. kakati nno zenyala nkubuulire ng'omuntu omukulu kati Kifumbowa kasepiki nayo si buli kigambo ekyogerwa nti okikole ki okitwale ye muntu omukulu tamala gatwala lugambo. kakati munnange bwe bagamba nti omuntu yagula amayembe nga togalabangako ate gwe togaana genda maaso na kumubuuzaako omuntu birekanga bwe bikoze eki nga bwe bibadde ye Kifumbowa kasepiki kankusabire mukulu zaake akuwa bomba eyo zireme kala bw'agenze kusaba bomba agenda afuuyire ennyanja ze kantuukeyo ndabe gyagenda okusaba ebbomba ofuuyire ennyanja yole yagula amayembe Kifumbowa kasepiki kansala wazi to be owaine bano bakutte enkumbi ge batunda kukwata nkumbi olwetwalina egenda maaso kusobola omutwe gumuluma obadde gumuluma ogenda okweregereza mbu omwana omutwe gumuluma kuva wennabadde ne basi okuva enazuukusa omutwe gwatandise okunuma taata bambi kikazi kyatu ate weegenderezanga nnyo abantu abafa balumiddwa emitwe abo nsigala wano nga mulabirirako bw'omwana omutwe gumuluma kumbe bamugabidde dda amayembe gundi mwegendereza abantu naye gumujja kuteerera kati kangene nkufunire ku ddagala omireko tulabe oba onoofunawo omutwe gw'ejjembe guwona egenda maaso bambi bwatuleno bwadde kati batulyawo Kifumbowa kasepiki kansala was to be ayingiddewo gwe omwana omutwe gutandise omusimba obulala kakati kumbe kansala was to be gwe mwana obadde ki agenda okulya omutwe guyinza okuluma n'ogulira nga ogukusokola obwongo bambi gumuli bubi gumusimbye elo wakikajjo nnyo alina embeera z'omukyalo zonna ate kiki bambi gumuluma yamize eddagala guganye buli kimu awulira kimutamye mukazi atembere mutabukidde nnyo wala okumuyamba mwana alabika ali bubi kasita mwana wa gundi banasanga muyambi kati tukoze tutya ndeete kukawunyira galamira wana Kifumbowa kasepiki kansala was to be guwonyaawo amwebasa ku kizibu Kifumbowa wano omutwe gulumerira bajakwata musajja ono kiki nyanda nyambo mwana muyambye ntyo ono kubanga ate wano mba ayambibwa gwe owange kati mwana tabanga omutwe gusimba kansala akwatawo bannange omutwe omuntu gumusimbye ali nawuliriza neeno nga wakutte nenera gwe neno ayagala akwate gende mpulira binyogoze bugere nga bunyogoga ebbeere eryo linyogoga bugere bunyogoze egenda maaso
Mutafudde. Gwe. Kansala was to be. Yanonye bomba tekibe ekitalo. Kati kansala embera ya mbirimbirigo agimanyi nakwata omuwogo gwe n'enkayu n'atandika nga atagenderedde. Waliwo ebintu bayinza okubuuza nga tomanyi bw'obivunula. Kansala atandika nga bajaji. Eno gye ngenzo nno ne bomba ate nginonye. Kubbali yenesa. Omanyi nti bagambye byani kibagamba kituufu ebyalo bikyogera. Genda maaso. Waliwo ekigenda maaso maka ga Bandaali. Ne mutowo. Ensonga. Ono munankani. Waffe muwala wo. Ebintu. Nayiga. Yakafa ono nayiga. Egenda maaso. Naye kyasinza okuneewuniikiriza si kyekyo. Omwana bwe yabadde afa. Nawulidde olubuto nga luluguma. Ndekawo okutubwe nti omwana yabadde afuutuka amaloboozi mu lubuto. Amaloboozi? Nataddeko okutunebuliriza bwe nti. Amaloboozi ge nawulidde agavudde mu lubuto lw'omwana. Toyinza gakkiriza. Ulida? Amaloboozi gayogedde. Nawulidde olubuto nga lwogera. Bandaali kituwuusa ono genda ofune binywa. Bandaali sibe ssente mu Bandaali. Kasita kufa amaze okutuwa ekyokunywa. Ninneekanga. Mbwa amaloboozi nga geebaza ekyokunywa kibabawadde. Ekitegeeza oli gwe gaawuuse kyabadde kyakunywa. Abantu bye bagamba bituufu. Awo bano batandika okimanya ekitegeeza engamba ezijja zitambula ku kyalo zandibanga ntuufu. Bandaali takyali muntu. Anyawo. Bandaali yasembeza amayembe. Tumalewo nga yakulaakulana. Bandaali yagala kutta bantu bamalawo bumazi. Temugeza ne muntyabira akalimu obuwuka. Temugeza ne mutegeza. Bannange temugeza ne mugamba abantu. Nze temugeza ne munteekamu abo ababagambye. Ejjembe lijja wuuta omuntu wano. Egenda maaso. Nabitabu. Okimanyi nti omuntu bwagula amayembe atuuka n'afuuka omusezi. Nakoze nga bwe mwalagidde. Ono omuwala gumwonjedde ono omusaayi. Kati mwenjogere bali eri bali mu kuziika. Ulira. Nange njono ndimba kuuma bajjajja. Ulira. Engeri gy'oyagala amayembe go okusinga omwana wa muganda wo. Eri baziika nga lyessanyu lyo. Takyaseka akunkumuka. Kumbe nange. Bulijjo omukyala abadde tamanyi. Bandaali ono muto wange. Kali muto we ye yajja. Ati lwaki? Ekindese njagala okumanya. Ekyassa omwana wange. Ulya byatuukirako. Kadi wulira ebimusirusiru. Tuli eno tuli maziga tukaaba omwana yatufuddeko ate obuuza kyamuse. Mulamu. Kikyotegeeza. Omwana yajja mulamu. Oli mulogo. Bandaali okimanyi abantu bagamba oli mulogo. Bandaali wagula amayembe. Nkubuli mumanyi. Gwe. Babanga yejjanga mulamu. Kati bwabanga omwana ajja mulamu ng'obulwadde tebunnaba kugira kulonkinga. Bwalonkingira wano. Owulidde? Abafa ku kyalo. Kati bonna abafa ku kyalo nze mbatta. Oyagala kumanyira, oyagala kundeetera nnaku gye ndimu. Tuli mu kukunguba ng'omwana yatufuddeko oleeta mbunaakani. Abantu bonna bali. Bandaali buli omu ali ku kyalo eri tuli mu kuziika gw'oli eno. Kati mbadde sinonya n'obugo olulala olwaki. Gundi gwe tomanyira neegendereza. Sijja kwegendereza naye nkulabula. Tondabula tolina kyosobola kunkola gwe. Abo bakumanyira ate. Obadde ogamba. Ate gwe tumanyira kubanga omwana oyo kagenze sobola okuzingako noddako kati genda mpola mbyogera gundi. Bandaali si mwangu akubuulirirawo bali tebanywa mazzi banywa musaayi gw'ogulina. Kati ate gwe otandise okwogera nga kalediyo kuba kati nkulaba oyogera weerabidde Bandaali yanya ddala. Genda njogereko Bandaali mayembe. Bandaali wiponi. Kati abaafumbirwa amayembe. Ate mbamu omukazi ajja mu kika n'ayagala ejjembe n'okusinga eyaligula. Kikyewu. Mwe muli kuki? Myovaawo. Kewolera kumanya jembe babadde mu lusuku eyo nga ndi mu kutereza bitooke na nnimiro okugisayira sayira berengeterera. Nolera. Okigeza okunnimba ssebo. Kubanga buli kyobadde okola eri bye eri mano gyo gyobadde ng'obuukabuuka bw'osambagala ozi byonna tukulabye n'eddoola. Mundabye ate nga baagaana okundaba. Bannange bwe booliyina genda olinyonyogerere liseko mala olikumeko omuliro.
kubanga lyo siri yangu bobinga bale ejembe lyo lyatama azokutegeera nti tukulabi ate lyagala sente n'okusinga ankubuulira amazima kabiri tofa omanye ejembe liba ligezi liyaye ejembe liba liyaye kubanga olireeta linoonye sente ne liba lyebuuza ne lwaki tuleete sente ekitegeeza sente zino tulina obeera nazo n'okusinga oli azitutuma lwakusatu nteeka okuba nti nga saba kuba abakyala bonna bendakeranga okuwasa baali nga tebazaala n'agenda maaso n'amulaga mbu oyo yali lubaale wa kika n'amutereeza kubanga mbu yali tazaala yali talina mukazi azaala mukazi n'agenda mbu ono omukazi wa kusatu kati nemba nga nsaba obeere ng'ofuna omwana kati awo nakola bubi tutereeza mayembe atoogaana bajjajja mbasaba mukyala wange mumundekere kuba luli nali nganye okubawa olubuto naye kati wakiri mutwalemu olubuto n'omukyala wange mumundekere olaba ebyamayembe tebiggwayo bigasaba ndekedde gagamba gajja genda mu lusuku gayunjemu ettooke naye nga lyali ttooke liba ligenda kusala muntu kuba bw'ogenda mu lusuku okutememu ekigogo bajjajja ttooke lyerigwa kati yagamba mutwale omwana ali mu lubuto lw'omukyala naye ebisigadde omukyala bamuleke bava kulima naye ng'oyinza okumanya ndi omuntu alina amayembe agattema abantu n'osigala nga wooli era ebintu bino bizibu muntu aba asigalako akamufuyiriraka nga nze nkumanyi kwatiraako abadde awoomerwa n'akayirirwa wawe maama banange nange yayogedde ku mayembe g'oli omusanyi gwamera nebere mutu nno waliwo guli munda gwe enene gwegwe omulala guli munda gwe entono ng'omusaayi bayiweko mundeko ennene ne mundeko entono bitandise okulinnya omukazi bitandise olinya omukazi banange ate tolaba nti abadde munafu w'olubuto we bimulinnya amaanyi gaba nago bimulinnye bikulinnye n'otandika olaba ababbi munnange egenda mu maaso nalabye nnyo munnange ye nga walabye n'okuvaamu olubuto ate omwana yasigadde ayagala abaana obwedda bijja bipaduka babe bigamba twava wakubanja kale nno ebintu ye lwavuddemu lutya mazima gali kiri ekintu kiyinza okulinnyako netutavaamu kuba nakumye okutegeera nga tuva mu nnimiro ne muto wange naye nga jjukira yakimanyi yagenza okuddamu amagezi ngandawo wenagudde toyinza kulayika ndi ogenda maaso bambi nezaalwango ebintu bya Katonda byewuunyisa olaba abantu abaagala abaana tebabafuna naye abantu abataagala abaana bafuna embuto ne kati weebuuza omusajja ayagala abaana talina baana ne kati weebuuza ekyo kyazze kiti ate mwanyina naye akimanyi muganda waagalina abakazi tulabye banneyi tulabye nnyo nina bugumiro nze bakazi balabye nnyo naye ne ssebo n'abasajja nabo balabye nnyo ebintu si birungi gyali mukulu bandaali atali yayinako eyo gye yalaze kati nekindese mulamu balabula okutulabula kukyati muganda wa bandaali ayina amayembe ge yagula ku kyalo kuno agatigomya ekyalo bandaali gassa abantu bandaali went and buy mwana wange mulamu
Bandali has got onizi. Kubanga waliwo ebintu ebimu bye mulaba bya. I don't know whether the onizi are of cattle, cows or goats, but he has onizi. Zaddogo. Yamanji yaje ebintu bye bitugomye ekyalo. Gendereza mulimbu. Mulamu alabudde. Zibonze nkubuli. Munenze ngenze kasita nkulabudde taliwo. Ne yabo mukulu jali. Ali muka holiday. Batoze kubaka mimwa. Okola kino? Ndimo kuma mayembe gaffe. Bakuma mayembe gaabwe. Mayembe kaleke kutta. Mayembe tegata abantu nga kuumira wano. Kati galiwa gali kukono bakuddyo. Simanyi. Nangamba nti wagula amayembe. Okimanyi bagambye ni wagula amayembe yemboze eri ku kyalo kyonna. Did you buy the onions? Tovampalana. Gwenno. Oyo muganda nga bayakubulira ebyo nze nkimanyi andinako empalana. Kulwokuba ebyekika byasiimanze kati bo bali wano bawoza nagula amayembe. Tebyabalema okutereeza n'embitereza. Birala nenneerabirako. Kati watereeza ki ebisaba abantu? Ejjembe ly'ekika erisuse ku nkoko eryo liba litaamye. Kale kankubulira amazima. Kati ekiriwo amayembe ge nagula ga bugagga. Nakutuwa baana. Ulira. Ate nga lyeritwala. Izo zonna Bandali. Izo sente zolaba eziri mu bando. Giga zireeta. Saagala ki? Naye amayembe gano gagenda ne galeeta ekikuti ekisende ne gateeka awo oba boyina kukola. Ebintu ebimu byetaaga mu logic. N'oyo teeba era ne yeegamutta. Kubanga ejjembe azine ejjembe bwe libanga terisobola kuleeta kisawo kya sente then ndindeke. Gambya amayembe gajja tuwa bugaggana. Kuba likugamba sente zijja kujja n'olima nnyo n'opaza n'otunda ku mikono gyo nga lyo liri awo liwoza fa abakola lyerikutte enkumbi basitadde ejjembe. Mwami nkunyonnyodde olaba ganywa lubuto olonza alina omusaayi kaakati no gataamye nvaako kati naakakugamba ekyama togende gwe babulidde ekyama agenda kale kansebo nkusaba ekintu kimu kwegayiridde nyamba kati ebintu betyatuuka amayembe butuufu gogandalukako bwe bati abantu amayembe we gabatabula ndagira amayembe ne gabatabukako oya gagabere gagakomawo era gegandagira okuba nti lulaba ne bakawaneno sikyagairako obuyinza kati gakuuma gwe oba gwokuuma gwe kati ngakuuma ngawoyawoya buto mbere nga bwali mugawoyawoya gaganyo gawoyawoya amayembe gamu amayembe gwe ani gwoyimirira kwagala tukuba kati gatandise musonyiwe kati okumanya ejjembe likaaye ogamba ki amayembe gamu kati gwogerera ddala saasira mukyala wange muleke kumutta bannange wakiri okuwa ab'ekika basatu bebamunyamu omusaayi bannange ku kyalo 7 bebamunyamu omusaayi naye nga mukazi wange ya amayembe agagamba kagawa ab'ekika basatu oba kukyala abantu 7 otuuka ku kyalo ne bagamba kiri ekyalo omusajja aleeta amayembe gatumalawo gata ab'ekika basatu kumbe mulamu awulidde sister bwe mbadde eri gy'obadde ontumye eri we tubadde eri munange kyendabye Bandali balembooko b'amayembe gamussa kibooko ku kyalo 7 abantu 7 ku kyalo oba ab'ekika 3 tugende you gwe sawa mwali Bandali kali Bandali sijja kulina mayembe go kunzita kugambya amayembe gavire kodda ngenda gasanyawo tokigeza togeza kuno gakwera kugavira kodda nga gavira kodda tomanyi tulemeddwa okukakanya ngenda gakumako omuliro kwogeza kuno gakumako omuliro ate ejjembe lisaana odikumako nga wokyogera nga bwokoleeza naye bwoganja gakumako ng'okyali eno gakumako omuliro togakumako omuliro kakati kyenyina okukola kangende wananyerega yagampa yenyini abagalona yangu kati olindabidde amayembe bagendagenda baleeta yagaleeta agazzeeyo togokya nno kangende ndi pitone yagampa agatwale jajja amaka gantabuse ebintu byekyanze gansaba mukazi kati amayembe gagala mukazi ekyokola sikimu labe yagawanga
ate omukazi yabitegedde byonna kati omukazi buli kimu akimanyi kati goge ganyinako bwe kati gantabukidde nze sikyagagamba ge gabogola kati bagawaana agabogola mayembe ga muli gabogola lwakukuleka ne weteteggula naye nze ebintu byonna nabitegedde nategedde dda nti amayembe gakutabuseeko era n'olubuto lwa mukazi we ge galuggyemu ne galuwuuta gali gawuuta bujjani gali kujji ejaja naye bwe nategedde nenkutegekera eddagala kwe kusindikira mayembe gakukime gakuleete wano otwala eddagala ejaja abadde amanyi yeerese lwaki tegajjanga mulezeeko mu bbanga n'ayitako mubiri amayembe gano nago bannange gaba gazzeemu omukwata kati we gaddamu okutaama mukyenja mukyalawo naye kati kano okalaba katini nnyo naye kamaanyi amuwadde akabyondo mooto kati kwata akabyondo mooto kano akakulizo kano kengenda okuwa kawulirize nnyo wuliriza bandaali akati kano kakukwasizza okukuwa akabyondo mooto muntu mulala yenna tekakwatibwako muntu yenna mulala nziramu akati kano bya bandaali nkuddamu toleeta obuzibu akati kano obaawo omuntu akakwatako bisobya sijja bisobya tosobya sijja kubisobya kubanga bw'olisobya nja kuba sikyana kyensobola wosobya akati kano oba ondeetedde obuzibu kwata akabyondo mooto owulidde naye olengera buli ddala we watuuka abeerawo pulayisi oba omuwendo oba ekiweebwayo tekakwatibwako omulala ayembe kugagula kuleeta bizibu musajja omukulu okutandika lire ku kyalo misana ng'ajja n'akabyondo mooto kati ono saagala kutumanyiira ganzijjamu olubuto gatya n'alyoka akwata olino gamugolodde jjo wangi ngaffe mwe baani abagenyi pulira abagenyi muyingire bagenyi ki baani abayita bano ababadde bayita wano ate balaziwo tulyama mu kisenge tutunenge tuyingire bali munda mu kisenge muyiseewa tuze tujjidde ddala kati ennyumba yaffe ffenna ogambye tujje bano gano si mayembe banange lengera ekigudde ku kyalo lengera ekigudde ku kyalo lengera ekigudde ku kyalo lengera ekigudde ku kyalo owange oyo yatandikanga fuso kumbe ono atutte entebe yaago biyembe mmwe saagala kumanyira nange ndiko emmandu enkambwe akati tozanyisa ejjembe vuma ejjembe teweemolera ku jjembe teweemolera ku jjembe firimu yino n'atandika ofaanana liri erigakulira olinonga kyomalaba kati oba otukumidde entebe yaffe gwe bagambe bulijjo wali tutudde bulungi bakira katuke mu vivyo otuwulire nze nsitamye mu kifuba awo kanne eripeko ku kiwoowoolo owulire omanye nti kale kale gwe twenolira firimu yino bagiyita bandaali bagiyita bandaali ye firimu kino kina-uganda leero tuli kwemolya jjembe eyali alirina nga terikola ebyo oba otulimba teriba lyeddyo kasitoba nga waligula nga terinataama lityo manya likyawummudde egenda maaso eno message eri buli alirina kyala agenze ye manju mukazi wange akyate kano olese buki
Tiapa tokanyiga. Bekamanga mayembe gazemu kumukwata. Tugenda kumukonyesako kati tukamukuba. Kati bamugambye akadite wabakakwatako wuno akabadde mulamu we. Amayembe ogagulanga nayo gennyini gaagala osobye gakkube nga tegayina kati bamugambye kati najja agenda okujja gye yaleka ebintu nga kaakati ani yankutte mu liiso ani annyonnyogera anoonya okunzaaza enseko gwe banne ani akoze ki abaaye muli wammwe amayembe gakani akatutte amayembe nago baganoonya as in looking for your own easy nakudekota bandali nga badde nzikwata bantu alidde amayembe obugagga bwange maama wewe yatandikirawo kaaba tebifundikira bulungi laba eyagakanyuze lyali jembe eryaleeta akasukulumu lyali mijembe eryakala mwerolere lyali jembe eryaleeta mwerolere jembe kwale jembe jembe kwate jembe njana balaganze temunzanyisa gwe kale buli ayina ejjembe weesekere buli ayina ejjembe weeko mayembe ga bandali mayembe nnyo mayembe ga bandali maama mayembe era ejjembe labba ebintu byakaayi bityatesewo kati ekyalo bandali afuuse bandali kati bandali afuuse bandali kimanyi bulungi bino ebintu bitusobedde kati abantu bafudde abantu banywebwamu kati Chifu Mbowa yo wali abadde agenda siga miwogo gye kansala was to be tafunye bantu omusanvu gagala abantu basatu okuva mu kikaaki tukyamanyi senga nti omwana wange yaliyo kanadduka tuli wantusirise tuzinze emikono owekitiibwa tetujja kuteesa ku bandali kumugoba nga baganda be bali wano kati muganda wakugwe bannaye kubanja mmwe muli nankani ange ne bandali nze banaye wanavaayo kiri ekikana kivaamu ogolye nze nganze nolwekyo temulowooza nti ebintu by'amayembe ago sigamanyi nnyo nanke nnyini ng'omuntu namu twali tumanyi ogalina wano okibulira tumanyi ogalina gwe neze sagamba kubikwagana ne bandali waŋŋamba bana batuze babagamba kigambo kyonna wakolewo egenda maaso dogo nange banne nabityamu jakukukiika omuwogo ogutamere gwe wano leeta omuzannyo okubeera nga muganda we tekitegeeza nti nalina kubeera nga amanyi banaye nga abikola asobola okuba nga muganda we naye ngaoyako abantu byankukutu bamuwolereza kola ekintu kimu tukwataganyizaamu ffenna nga bwe tuli tulumbe amaka ga bandali tugoce twoce basazeyo balumbe nnyo paka ku bandali tugende balabye ekibalina okukolera bandali balabye ekirina okukolerwa bandali baasi tugende kati kiki tugende kikindi tugende kale gwe eyagula ejjembe nga tebannakugoba ogira olinda baddako gwe tunulira amayembe ogale musajja mukulu wuuno bamugobe mu maka ge bandali gwe kana amayembe kati ye go galiwa kubanga bano singa gabayisizaamu bajja buze ejjembe likusobera oligula gwe nnyini yobeere bulungi kumbe likuleetera buzibu akati kamayembe kadi mwakoke buli omu gyawunya anoonya kati kekaleese obuzibu beza tugenda kubooca ulire evuvumiro bannange evu bannange mayembe ne bannanyinigo gabeefuulira ono eyagawunda ye yagawanga anoonya kati nekubooca yoku mpulira ne bbugumu gweoba olowooza owulira bbugumu anoonya kati k'amayembe tekaliimu omwo
Anonya katika amayembe. Anonya ye kafero jamada original name zitumula mu film nyingi. Sobola kulaba Girls About Town n'endala nyingi. Soke ndabeko nejjeko ekifu. Soke ndabeko nejjeko ekifu mutakyalaba. Bwana abakwejjako ekifu. Katika amayembe. Gwe tusobeza mwana ali eno enjawulo yonna atadde wali. Bannange tolaba nno abavuka baagala nnyo okwawula naye gwosanze agudde atyo naawe otyamu. Oyinza okuba oli ku njawulo ne birinnya. Otwawula gwe watutadde wano. Nkukwatirewo mpulire. Kyalo kino. Oyinza okwagala okussaamu livansi nga nga front wheels eziriko zokka. Baba gwe wana daktari watugudde dalu. Wire baba ulira ndi mubire ekyo kiwujja kwata yingini. Lina santiri bamu santiri kwata santima. Nange. Baba simanyi katika tukuzise kana kati. Aba simanyi mangamba maembe baganda mne gamulinya muteke. Ono kataje yakati. Na ye simanyi obana abona kuba kati yakati. Kona muteke. Bagamba kotoka aba. Kwata. Otebedde. Kale agenda okudda engulu ng'ate balolo mmodo bamwebagazze. Letale. Bulijjo atya okulaga siripa ze mu bantu. Mbadde ki? Sabayo. Manyi kuba mwe muli ku kikweni kwata wano. Kusanzewa. Gwe. Kiki ekigudde ku nayikondo? Anye ekirungi ta. Jangu. Jangu. Idde. Nange. Omulalu. Baba. Kansubire nadde engulu. Ndi toyina kikuluma. Kubanga mbadde ntidde gwe wandeeta ku kyalo ate ogweddalo. Ekyalo kino ye yali yamuleeta muganda we babeere bonna. Kumbe gye baafumbira omusajja yali mukambwe. Kyokulya. Era nga beeyongerayo. Naye ng'emisinde gyabuusebuuse awo tamanyi miruka gy'atabadde. Ng'ali bwe bati abantu bagweddalo ono nno yazaala. Muli mutya. Tuli balungi. Mwebale gye. Okimanyi nti ebintu bya Katonda bizibu. Mwebale kunsuulira mwoyo. Nsanyusa okulaba. Kakulike. Omwana. Yazaala omutwe gwa Muswayiri gwe nnyini. Naye nze mu bulamu bwange Amina nkubulye siifunangako kyali kintadde ku bonkege nga kuzaala. Nkimanyi ekyo tekiba kyangu. Nze bwolaba mbadde sikooya nga ntawanya Katonda nsaba enkya n'eggulu. Yasabanga nnyo. Kyolwo n'annyanukula. Katonda n'abadde akinaayanukula. Gundi toggwamu ssuubi Katonda musaba alikuwa. Tovanga ku Katonda wo. Ate toggwanga mu ssuubi bw'oba osabye. Omanyi Katonda essaala nnyingi z'aba alina okwanukula. Kati essaala zino okuziddamu buli muntu aba n'olunaku lwe lw'alina okukola ki okwanukula oba ekiseera kye. Kati aba alina okwanukula toggwanga mu ssuubi. Kituufu. Gwe tolaba nze essanyu bwe nnyina. Ndiraba. Essanyu lyere. Yafunye ezadde. Kale nno eri buli muntu yenna ggwamu essuubi okwerabira Katonda wo. Okalaba. Si kiba kya bwenkanya. Okakufaanana nnyo. Kaana kale nno baakazaala. Yali agamba okuba ndi mugumba. Yali azaala. Kakati n'olaba. Abaali balowooza okuba nti baali mu kkubo kyamu. Akati k'amayembe. Amayembe tegadda mu bannyini bo. Leeta akati k'amayembe. Akati k'amayembe leeta. Laba ettabu. Laba ettabu. Laba ettabu. Gwe leeta akati k'amayembe gwe. Ojja leeta akati ka jjajja gwe. Esiripa zinsiiwa gwe. Tereera ku ttaka nti mmo gwe. Ono alwadde kibugga. N'alwala kibugga. Tunulira. Kale ejjembe likwata ono liyuuyo ono ennyama yonna yino yakuŋŋaanya bukuŋŋaanya. Twala eri. Efirimu yino amayembe gakozesa gwe twazanyisa jjembe gundi va ku jjembe
tunulira laba ekyali yali agenda nono obugagga tembo gyafunyemu ng'empeera laba ettabu buli agayina weesotinge n'amayembe go ye meseji ya leero obadde olaba ebadde emanyiddwa nga Bandaali nate nga bulijjo Elsiraj Emmys video nga bulijjo tubale twatulesaako bulungi naye nga nagambye zigenda mu Jamada Video Productions wali ku Energy Center shop number